kokoke mbanitza balunja bali ku BBC Defina abampita choshabi ku Facebook ku Twitter ne ku Instagram eranga mbeba zokubanga temwe komideko omwe bali ledala baganda bange Jonathan Jackson mugudu alileta tumina mu studio atasobode kubanga ataberawo wabula ne bazabantu abenja ulo abajibera ko ne mugamba tujja jibelira ko dala bateka mu simbi beba platinum women spa ngabana bagamba omuntu yeno okunyirira simu chala we ko ina kubaka kubanga ate wefa ko weteka mu ku simbi weremera ko no gamba kampiteko ku spa bankole ku massage bankole ku facial bankole ku full body scrub ne bintu ebirala bingi wabula ate lero mu mbozi za fenze tuine nyingi nyo tuina mu surprise tonotono aje tugenda okubanga tetuba tusako era nga tubasubiza roundabout is actually going to become a big and better wabula tulindirire bulinzi kye kiri mu store for us tubagalira nnyo ddala abatwagala okuva we twatandikira ne tujja ekiro ne tweberako ne tubeera ngaera tutambula nammwe mu mbeera yonna mmwe balire ddala bamikwano mmwe musinga owakabi mu musinza okutuvuula kye tuli fenga roundabout tubeebaliza ddala mubaddewo mu mbeera y'ekiro mu mbeera eyaki era nga tubasuubiza nti sosona roundabout ate kyereeta kipya nnyo ddala just kumira amaaso ku BBS Telefina osobole okubanga ate weeyongera okunnyonnyoka ki ekigenda okubanga kijja era kyekipya ddala kyetutegekedde abantu baffe olunaku olwaleero embozi tulina mpitirivu nnyo nno ddala era nga tewandyagadde kubanga oziswabula ate ntumirako omwana muwala Justin nkutumirako n'abalala bangi mwe nabeekuumirako abampa bu message n'abantu abawagira platinum wellness panga bwe mugamba atulina okuyitanga ku platinum mmwe balire ddala mmwe musinga simayina kyabbawa wabula ndi musanyufu you make me so happy in a way that I can't really explain mbagalira ddala wabula omukyala desire luzinda gye buvuddeko twalabako okukyala kwe era nga kuno kwe kwalina omuyimbi rage kwe kwali obuyimbi the alleged boyfriend bwe tukkiriza faint boyfriend bwe lwansonga babimanyi tukya but confirmingira nti bano kitufu byali bya ddala tebyali bya musical video and all so tufunyeyo omu ku ba closest buddies be batubuulire kitambula kitya bino ebintu bitufu oba ddala bano baali batuzannyira ku mutwe nawe kaweewulirireko gwe abadde agamba nti eno yali music video osobole okubanga atonnyonnyoka atulabyeko bafan nga bali so puzzled waliwo yamugambye ddala n'olinyennyonyino gya Uganda okola obwa Vixen like how can you namuddamu era ne mmala n'enjirinnya mukwano denzirayo so ma question marks zibadde nyingi ku mukolo guno ku video eno eyateereddwa olunaku olw'ejjo by omukulu Levixone and Regi nawe wandeeta z'okubanga obyerabirako Yeah, I have that confidentiality because he's a personal friend of mine. Yeah. And I really have that from Mukolo. We are a close family or friends. Yeah, because we are the only ones who could keep it up to now. Yes, but anyway, that's your problem with that. Desire is going to release it with a video, as in video Mukolo go to Vudeo. I just know it's not a video, whatever, for the video that I'm in the door, you know? It was a real function. Then we put a lot of figuring out honestly, if you did, yeah? Well, I tell you, I'm going to go to the next one. So I tell you, I love you, Okay, webito webitambula
Hey, oh, you know, yatu wade ama uli dege tuwa wade fena tuwe sunzo kubanga tu ulilanti hapa singa tuwa wade tugambo wano batu zanyira kumotuwe nevi ntuwe bidala binji ne tugambo baba alimu music video vya dala wapulate chitegele seke sekonti vya alivi tufu abana babi libali muku genda komo bazade mkuchala ndo nga kwa wachi ulide wapula tuwa labako umkulu Jonathan Jackson atali wa mstudio tugenda kumofu na kebali wa studio ila ya jetu tuwa lida dala maso budo unene tuwa labieko kumbozi ya mariachi ono nga basira mubavudeyo kubanga mbamu gamba nchi alude